Yimbo olwo mukama aluwa omukisa abawo okusa baluyimbye awamu n'abaluwuliriza mubaddemu ebigambo ebikulu nti gyanaatumanga gye tunaagendanga nyongera okubaaniriza bannange mwebale nnyo okubeerawo ate mwebale nnyo okumpa omukisa okwogerako mu kiseera kino omukadde abatumidde nelwakuba ntawulira bulungi ongera omusabira kakati katuweeyo okusaba mukama tweyanziza tweyanzeege webali nnyo okutuwa omukisa okubeerawo oli mulungi oli mukulu oli w'amaanyi bangi omukisa babadde bagwetaaga naye tebasobodde kubaawo era baziikiddwa otuleseewo olw'ensonga otusizza ku ssabbiiti eno mu mwaka guno ogw'2022 webale kale nno mukama tusaba otusonyiwe bye tusobezza tuzze okusinkana ku mukutu kuno tusaba obeerewo tujjuza omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye tuyise mu nnaku omukaaga n'ebizibu ebingi naye tuzze okufuna ensulo ez'amazzi okuva gy'oli watugamba tujja kubeera wamu naffe togenda kutuleka ate n'otugamba tujjanga kutulabikira awamu n'ekitaawo jangu otulabikire mu kiseera kino nze agenda okwogera ebintu bino sibimanyi wabula gwompiseemu bitereeze ababiwuliriza babitegeere kubanga omulaba amanyi okufuula ebintu ne tubitegeera bulala naye omwoyo omutukuvu oyo gwatusuubiza atutegeeze nga bw'oyagala tubitegeere ate nange abyogera mbyogere nga bw'oyagala mbyogere sizze ku bwange naye gwe nkulembera webale nnyo mukama wa Yesu Kristo amiina. Obubaka bwange bwe ŋŋenda okwogerako leero si buwanvu naye buliko omuntu okugamba nti tweteeseteese tutya mu mwaka guno ogw'2022 oguteeseteese otya nga ggwe ebintu ebisinga tubyeteekerateekera embaga tuzeeteekerateekera emisomo tugyeteekerateekera naye nga ggwe mu kulowooza kwo oguteeseteese otya guli waguyitamu ne gukuba ettale naye guno guyingiddewo oguteeseteese otya twebaza Katonda kubanga Mukama yagutuyisaamu guli waliwo abagufuniddemu ebirungi Mukama tumwebaza manyi nti buli omu afunyeyo ku kirungi n'obulamu bwennyini okuba nabwo nakyo tumukimwebaliza ate waliwo abafunye ebitali birungi adde mu mwaka guno n'omwaka oguwedde mukama njagala atusaasire mukyalo okumu kitalo nnyo okufiirwa omuzzukulu omwaka tegutandise bulungi naye guma Katonda waali omwaka guno tuguteeketeese tutya oyinza okuba olina engeri gy'oguteeseteeseemu etali nnungi ebizibu weebiri naye Katonda ajja kubituyisaamu tuyingidde omwaka guno oluva lw'emunaku 365 tuyingidde omwaka guno nga tusanyuka abamu nga tukaaba ne bannaffe abaasooka baguteekateeka batya ebiseera bituweddeko Yesu agenda kujja bintu bingi ebiriwo obulwadde bungi obusituse enkuba sitaani gyakubamu nayo ataddemu obukodyo bungi kakati ataddemu obukodyo gwe bukodyo ki bwoteeseteese omwaka guno bannaffe abaasooka baateekateeka batya era twebuuze ekibuuzo ti ffe tuteeseteese tutya tulaba abantu baasooka nga Enoka yateekateeka
nga bwe tusoma byawandiikibwa yateekateeka okutambula ne Katonda obulamu bwe. Enoka yatambula ne Katonda emyaka egiwera. Era Katonda yamusiima. Weteeseteese okutambula ne Katonda era kusiime omwaka guno. Enoka yazaalibwa mu nsi ngaffe. Era ensi gye yali mu nkolimire era ngaffe. Yazaala abaana era ngaffe. Naye yasalawo okutandika ne Katonda, okutambula ne Katonda. Naye omwaka guno ogw'2022 osazeewo okutambula ne Katonda ng'eno kabwe yali. Katusome ekyawandiikibwa ekiri mu lubereberye essuula 5 olunyiriri 2:18-22. Genesis chapter 5 verse 21 and 22. Bagamba Enoka yamala emyaka 6 mu 5 n'azaala Mesuseera. Enoka n'atambula wamu ne Katonda. Bwe yamala okuzaala Mesuseera emyaka 3 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Enoka yali muntu ngaffe. Era naye olyawo yafuna amazima aga Katonda. Naye yazaala abaana era n'abaana baabatuuma amannya ngaffe bwe tubatuuma. Batugambye wano nti yazaala Mesuseera. Era yatambula wamu ne Katonda n'azaala n'abaana abalala ab'obuwala n'ab'obulenzi era ngaffe bwe tubazadde. Naye yasalawo mutima gwe okutambula ne Katonda. Gw'osazeewo mutima gwe okutambula ne Katonda omwaka guno. Enoka yayina ebizibu ng'ebyaffe nsubirane mu baana. Yali mu bantu abatali bakristaayo. Waliwo akatabo akamu ke nasomako aka Pastor Dennis Smith ke tusoma 40 days of prayer bwe tusomako. Yawandiika akatabo naga nti Enoka we yali asula wali wazibu nnyo. Eriya gye yali asulamu n'abaana yali nzibu nnyo. Naye yasalawo okutambula ne Katonda yakuma atya abaana be? Yes, Enoka yasalawo mutima gwe nti nja kutambula ne Katonda. Embeera yali etefaanana bulungi, yali kye kimu naffe. Naye kiba kusalawo mutima gwo gwe nti nze nja kutambula ne Katonda. Kakibe ki osazeewo otya mu mwaka guno omuzibu we guti? Lwaki Enoka yawangula? Njagadde nnyo okwogera ku Enoka kubanga embeera gye yalimu yali eyaffe. Yali mwami musajja. Naye yasalawo ne Katonda okutambula ne Katonda. Waliwo n'abakyala be tusomako mu Bayibuli abatambula ne Katonda. Naye kiva kusalawo mutima gwo gwe kennyini nti sazeewo. Ng'oli wana asalawo nti nze sazeewo okufumbirwa omwami ono oba okuwasa omukyalo. Naye n'asalawo kakibe ki kakibe ki? Kakube kufa kakube kufa. Naye sazeewo okutambula naye. Omwaka guno sazeewo otya? Enoka yawangula. Yawangula atya? Okusooka Enoka yali musabi. Era okusaba nga kumugatta ne Katonda okuyita mbiziwe byonna. Gw'osazeewo okusaba omwaka guno kubanga okusaba okwo kwe kukugatta ne Katonda okuyita mu bizibu byonna by'olina. Ya abantu bajja kusabira naye naawe kennyini olina okuyiga okusaba nga Enoka bwe yakola. Yasalawo okutambula ne Katonda. Nga Yesu bwe yasalawo nti ngenda ku nsi okulokola omuntu. Era yasalawo ekyamuyingirawo na mu mission yeyo teyakikkiriza. Naye mulaba ebizzeewo mu nsi kati. COVID ayongeramu emirundi egiwera giyasindikamu baga nti eriyo naye mulala wagenda okujja. Kakati gwe pulaani ye eriki? Maaso olabayo gy'ogenda. Tusaba Katonda atuyambe okusalawo. Ekikulu kusalawo. Tisazeewo okutambula ne Katonda. Enoka yali committed ku mulimu. N'akola omulimu Katonda gwe yamutuma okukola. Twajja wano mu America, Katonda ng'atutumye omulimu yadde tukola emirimu emirala gyonna. Naye waliwo buli omu omulimu Katonda gwe yamutuma. Oba kubuulira njiri, oba busawo, oba busomesa, mu ngeri yonna mw'okolera omulimu. Gw'osazeewo kuba committed ku mulimu ogwo.
buli omu alina ekitonde katugambe ya coordinatinga ku mukutu kuno waliwo abalina ebitone ebyo oluusi bayinza okusaba n'ogamba nze sijja kukikola naye nga toli committed n'akamu oyinza okuba ng'oyimba ate oluusi sijja kuyimba oli committed ku ekyo Katonda ekirabo kyakuwadde mu mwaka guno kola Katonda kyeyakutuma okukola ky'oyagala oyinza okuba ng'oli mwogezi mulungi kola ekyo kubanga Katonda kyakutumye okukola mu bantu oba eryo ddoboozi lyo liyinza okukola ku kintu ku abantu abalala oba okubazzaamu amaanyi wano waliwo stresses nnyingi nnyo naye oyinza okubanga omanye comforting abantu abantu okubazzaamu amaanyi munnange guma wesige Mukama okikoze onookikola omwaka guno Enoka yawaayo byonna bye yalina okukola omulimu gwa Katonda bw'oba omusomyeko nnyo Enoka yeewaayo obulamu bwe bwonna Enoka yalina okukkiriza twetaaga okuba n'okukkiriza kubanga yakulina kyekimu ku bibala eby'omwoyo twetaaga okuba n'okukkiriza Enoka yakulina mweki yalina okugumiikiriza yalina buli kintu kyonna kwegamba yali musajja atuwa ekyokulabirako ngaffe abali ku nsi mu biseera bino ebirabika nga bikaaye mu nsi muno naye ffe tusobola okubanga Enoka bwe tubanga tusazeewo kiva kusalawo mutima gwo nti nja kukola bwe nti kakati nga bw'onojja wano nze najja wano nzekka nga simanyi nti ndibeerawo naye nasalawo ne ŋŋamba kye sijja kukola sijja kukikola naga nja kusalawo okuweereza kati oba njagala oba saagala gye natuukira baŋŋamba nti gwe kyabulamukko okutereezaamu ozze n'akajanja ak'okusaba ku ssabbiiti wannabuuza naye naga nti nasalawo okusaba kweganga saagala kusubwa waolumu lwe nnakolako k'ensobi ne ŋŋenda ne bampita okukola naye nga ŋŋenda kutuula butuuzi ku ssabbiiti nga ŋŋenda naye kyanviiramu kyali kika ne ŋŋamba nti o nali nsudde okusalawo okwange era ebyanviiramu byali bizibu twetaaga okusalawo omwaka guno okudda eri Katonda kubanga ebiseera biweddeyo Enoka kyakulabirako kyaffe mu kiseera kino omulembe gwaffe ogw'ekkanisa yaffe muzibu Laodikiya mulimu ebizibu bingi nnyo kubanga onnyogoga tonnyogoga obuguma tobuguma oli mu kkanisa toli mu kkanisa oli bweru ate toliiwo oli awo omuntu akulaba olinga abuguma ate tubuguma ate oyo kyate toyo kyate onnyogoga ate tonnyogoga kugamba mulimu okubuzaabuza kw'amaanyi osazeewo okusigala mu kubuzaabuza mu bulamu bwo buno obukristaayo ebiseera bye tulimu bizibu bya kukaaba amaziga naye twetaaga okusalawo okuweereza Katonda twesaga okusalawo okukkiriza Katonda twesaga okubeera abeerufu eri Katonda nga ggwe kennyini bw'osalawo teri kutunuuliraani omwana totunuulira kubanze nnyizo naye ggwe salawo ku lulwo ng'abantu abamu tetwava mu maka ga bakristaayo twakyuka bukyusi nga tulina bato nnyo ne batugobako n'okutugobako awaka n'ogenda n'osulako ne gy'otamanyi naye ng'osazeewo walulumu mukyana muyanja tuwako ku testimony ye Katonda nga bwe yatambula n'alingizako ne mu ddirisa n'alaba ekkubo eriyinza omutwala ku kkanisa naye nga talimanyi naye kubanga yasalawo kyagala kusalawo tusalewo okuweereza Katonda bw'aba tuwadde ekifo mu buweereza ng'ofunye omukisa ogw'okuweereza omwaka guno tusalewo okumuweereza kubanga tetulina budde abantu ebiseera bituweddeko abantu batugendako be tubadde tumanyi abasumba be twali tukola nabedda bonna tebali waliwo olusi lwe tutuula wano n'omwami Senteza ne twogeramu embeera gye twakolangamu omulimu waliwo twagenda kugula field ya Fort Potro n'omusumba alidde ki ne twokubaganyamu ebirowoozo ebyo gye twatambulanga olugendo okuvuga okuva ekireka paka Fort Potro nga tubadde tubyogeramu wano n'abasumba bennyini be tubadde tukola nabo nga tebaliiwo kwegamba tugati Omukama yatuwa omukisa okukola omulimu omuli kakati ogwo gwayita kakati ate omuliwo gwa kiseera kino gwonnagusobola nsaba Mukama atuyambe omwaka guno tuguteeketeeke bulungi nga tusalawo okuweereza Katonda n'obulamu bwaffe bwonna omulimu si mwangu mulimu ebizibu
Abasajja bano eno kabayita mu bizibu bingi. Abasumba baffa bwe mulaba abedda bayita mu bizibu ebiyitirivu abantu abakulu abali kuna bamba abalabako. Omulimu nga gutandika. Omulimu nga gukolebwa n'abasumba basalawo okola omulimu gwa Katonda. Naffe abazze mu America tuleme kutunulira kintu kirale kyonna wabula tuteeketeeke omwaka guno okuweereza Katonda n'omutima gwaffe gwonna. Omulimu ogwe tukola tegwagalamu malala. Omulimu gwe tukola tegwagalamu kwerowoozaako. Omulimu gwe tukola tusaba Katonda okutuzibula amaaso. Okutubikkulira ki kye tuba tukola. Omulimu gwe tukola gwetaaga okusaba. Okusaba kuli kwennyini. Nga tewali gwe bafosinga. Naye tusalewo omwaka guno Mukama ajja kutuwa omukisa. Tumanyi nga mulimu ebizibu. Tumanyi nga mulimu ebirabika nga bijja kukaluba. N'olw'ekisa kya Katonda ajja kutubitusaamu. Ate tutegeere mwaka guno. Tutegeera ni gwe tulwana naye. Kasita omanya ani gwe nnwana naye. Gwe tulwana naye wa bya mwoyo kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri wabula n'abamasaza. N'emyo by'embi egyagwa. Ejo gye tumeggana najo. Kasita okimanyi ekyo omwaka guno salawo okunyiikira okusaba, okusoma ekigambo kya Katonda n'okwewaayo Omukama okukozesa mu ngeri yonna. Olunyiri lwange olugenda okusemba lugenda kuba mu kubikkulirwa essuula 3 olwa 18. Kubikkulirwa essuula 3 olunyiri lwa 18. Lugamba nti nkuweereza amagezi okugula gye ndi ezaabu eyalongoosebwa mu muliro. Nkuweereza amagezi. Nkuweerera amagezi okugula gye ndi ezaabu eyalongoosebwa mu muliro. Olyoke ogaggawale ng'engoye enjeru. Olyoke oyambale era ensonyi ez'obwereribwo zireme okulabika. Eddagala ly'okusiiga ku maaso go olyoke olabe. Mukama waffe atusuubizizza okutuwa eddagala ery'okusiiga ku maaso tulyoke tulabe. Bye tulabako si bya mubiri wabula bya mwoyo. Atuzibula amaaso. Agenti ajja kutuweerera amagezi ag'enjawulo okugula zaabu eyalongoosebwa mu muliro. Zaabu ennungi erongoosebwa mu muliro Mukama ajja kutulongoosa. Kakibe kye kijja kutubaako oba bulamu kugenda kubanga obulamu tusuubira ensi empya mu ngeri enjawulo. Ne bannaffe abaagenda nga baweddeyo obulamu bwabwe basuubira ensi empya. Mu nsi muno tulimu akaseera katono nnyo naye Mukama tumusabe atusiige eddagala ku maaso okumulaba mu ngeri enjawulo omwaka guno. Nsaba Mukama atuwe omukisa nga tuweereza. Saa Mukama atuwa omukisa nga tweweerayo ddala ebibaddewo byonna biveewo. Twegatte ne Mukama waffe mu kusaba n'okwegayirira tumuweereze n'obwesigwa. Okwe kusaba kwange mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Amiina.